Mukama wa feye bazwe. Abasalamu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basa mwichiti kwa bachala nabami ya bagubiri no mkutu guno. Buli muntu nsaba mukama amumpede echo cha singa okuyayanira. Dero tugenda kutunulira what makes most farmers to collapse. Ekisokera ddala bad breeding selection. Okulonda breed embi. Nolonda obubuzi nga bubi nnyo nga ne wobulonda busobola okulira ebbanga eddene. Embuzi gyekoma okubeera nga tekula teva mu kifo. Erya emmere, ogiteekamu eddagala, erifuuyira n'erya erita enjoka, osasula abakozi abazirabirira, ne zibeera awo. Nobeera nga tosobodde zifunamu. Genda okulaba kyewali obaze nga tekivaayo, sente z'otaddemu tezivuddeeyo, ne weesanga nga bizinensi ey'okulima oba ey'okulunda ogivuddemu. Omuntu yenna ayagala okulunda embuzi, nkuwa amagezi nti wanditandise n'embuzi entonotono naye nga breed nnungi. Nga savana, loko ne boa. Ne oba otandise ne savana bbiri, ne boa bbiri, ne loko bbiri, z'embuzi mukaaga. Ate n'ogula ennume ennungi eya savana oba eya boa. Ekyo kijja kuyambako okufuna breed ennungi okulaba nga tokolapsinga mu business. Oba tolina ssente zitandika na boa na savana, osobola okutandika ne loko naye n'onyigiriza n'ogula ennume ennungi. Bw'ogula ennume ya boa oba ya savana egenda kuyambako okulinnyira embuzi zino eza loko ofune obwana obuli cross, awo osobole okuyola ssente mu kulima mu kulonda business yo leme okolapsinga, oleme okubyetamwa okubivaamu. Ye poor management. Poor management kitandikira ddala ku structure ey'embuzi. Embuzi zo zisulawa. Buli wasuza embuzi zo awantu awachafu, awantu awabinge nkube zikuba, zigenda kulwalako, zigenda kufaako, ebintu bikolapsinge. Famu egwerewo dala. So you have to make sure tembuzi zo zisula awantu awalungi, awantu awayonjo. Nabagamba embuzi eringanga muntu. Teyagala kulinya awantu walimazzi, teyagala kusula awantu wachafu. Bwozisuza mu structure embi, mu kiyumba ekibi, zigenda kufaako. Business ekolapsinge. Era mu poor management mulimu nutrition. Embuzi zo ozirabirira otya? Zirya zitya? Ennaku zino embuzi tezikyalya bisagazi byokka. Ennaku zino embuzi tezikyalya malagala gokka. Nina okumakinga sure nti ozitabuliramu mu mmere. Tulina omuddo kati ennaku zino gwe tulima nga hell. Tukola silage okuva mu kasooli, silage okuva mu bisusunku ebimaze okubibwamu omuceere, ebyo ebintu bye batemyeko omuceere, ebikaze n'okolamu silage n'osobola okuwa embuzi. So nutrition giteekeko nnyo essira, bw'oba n'ozirabirira obubi zigenda kubeera nga zikola ki, nga tezivaamu bulungi. Era mu poor management mulimu okujjanjaba. Embuzi buli w'otazijjanjaba, kuzifuuyira, kuzijjanjaba biwuka, zijja kufa. Omumoteka ne pregnant goats, embuzi eziri embuto bw'otazirabirire bulungi, zisuza walungi, ziriisa bulungi, zijjanjaba bulungi, zijja kufuna miscarriages. So olina okumakinga sure nti embuzi zo oziriisa bulungi okusobola okulaba nga business tekolapsinga. Ekyokusatu, mismanaging the workers, obutalabirira abakozi bulungi. Abakozi bano abakola mu mbuzi oba mu faamu bakola nnyo. Bakuuma ekiro ensiri ne zibaluma basula tebebase olw'ensonga y'ababbi. Omwana ne yeewaayo n'asula ng'atunula, ne yeewaayo n'abeera mu ttale. Mu ttale omwo mulimu challenges nnyingi, mulimu emisota, akasana, oluusi enkuba. Oluusi embuzi zezaalidde ku nsiko, alina okumakinga sure nti aziyambako mu kuzaala,
Aino kumekinga shuwa nti obobwana obutabula bilira bulungi naye buli wolwawo okusasula omukozi oyo n'omuyisa bubi n'omuyombesa kijja kuleetera famu yo okukolapsinga kubanga buli mwezi ojja kuboleeta mukozi mupya. Ono bw'omuvuma n'omuyisa bubi n'omukambwe wali akitegezebwa n'amala okufuna asalale ye ng'agenda. Nga oleeta omulala aba yakamalawo omwezi gumu ng'okola ki nga naye agenda. Abakozi banayitirira okuba nga bagenda, nga bagenda, nga bagenda, nga bagenda. Kitegeeza embuzi zino zigenda kusafaringa. Bizinensi egenda kugwa. Ja kuba tosaba kubimanage nga oluusi omukozi wali oluusi omukozi taliiwo. So I encourage all farmers okusasula abakozi. Omukozi mutwale nga number one priority ku farm. Making sure nti obasasula bulungi, obawa bulungi ekyokulya. Babosses abamu temuwa abakozi mmere. Naye omukozi alunda embuzi 3, 10, 5 gw'otadde mu bizinensi yo eya millions za 5 kitegeeza oyina okumufaako ennyo. Omuntu omukozi bw'omuteeka mu mbuzi zo 50 kitegeeza obulamu bw'ezi embuzi zonna buli mu ngalo ze. Bw'atafaayo zijja kufa, bw'afaayo zijja kulabika bulungi. So abalimi mwenna buli muntu afeeyo okulaba nga abakozi abo balabirira bulungi. Bw'olabirira omukozi obulungi agenda kubeerawo ebbanga ddene. Buli wana abeera ku famu y'ebbanga ddene kitegeeza ajja kuba amanye engeri y'okukolamu ebintu ne bw'oba toliiwo famu ajja kuba asobola okugiddukanya. N'olwekyo byebyo bintu 3 by'ennotinze ebiyinza okuleetera famu y'okukolapsinga. Ekisooka twalabye poor management, ne tulaba bad breed selection, ne tulaba mismanaging of workers. Ebyo bintu binootinge ku famu yo. Bw'onoobikola obulungi ojja kufunamu ekisinga obulungi. Bw'onoobigayaalirira ojja kulaba nga faamu yo ekolapsinze. Mbagala nnyo naye Katonda yasinga okubaagala. Tusinkane mu video eddako. Teweerabira okusubscribinga n'okuleka ekibuuzo mu comment section. Nze Mariam Nakauchi.